Yes, basawo ne banyawo mwena abali yabatulizo nakolwa lyo njagalo babu za konti musibye mutya. Wiki mpya, wiki egenda okubeera mu independence, lwe twafuna independence. So, njagalo babu zako, mwena jemuli, njagalo kujukiza gwe wenna, ng'oli mu kibuga, onoonya ekifo w'oyinza okugenda nga wasirifu. Okoye stress y'ekibuga ogenda owummuleko wabweru wa Kampala. Njagala okutegeeza nti waliwo ekifo ekipya ate nga kirungi bakita New Life Resort ekisangibwa Kakiri ku Hoima Road. Gwe namanye Kakiri akafo akalungi w'osobola okuba ng'owummulira, w'osobola okuba ng'okolera patizo ez'enjawulo omuli embaga zennyini weddings, birthday parties, mw'osobola okukolera ezi baby showers zonna. Akafo kano kalungi nnyo ng'ate kalina nawo okusula nti oyinza okuba ova mu kibuga oba ova ewala yonna n'ogamba kangende ku New Life Resort, n'oba ng'osulawo ebyokulya weebiri kubanga okufumba weekuli ate nga n'ebyokunywa obifuna mu ngeri zonna mu bungi bwabyo. Noolwekyo akafo akapya akayitibwa New Life Resort akasangibwa Kakiri gy'oyinza okuwummulira n'obeera n'emirembe. Bassebo ne bannyabo, olunaku olwaleero yogerako naffe yonna gy'oli obeere ng'otubuulira amawulire agabadde omu weekend. Wiiki ewedde ng'eggwako gakuyisizza gatya? Njagala okwongera okubuuzaako ku bannaffe ab'ejjinja ne Bugembe, muli mutya? Ali kusiba onako olwaleero yogerako naffe. Hala Presenta Wanji Franka Franka Galabuzi. Yes, Franka Galabuzi Kasese. Wakomyewo wadotya? Navayo natoroka. Sajja bari bakambwe. Twakoma muri musiko. Batugoba. Ngwa mukinya. Nemramu. Wiki. Namba. Wiki. Bakambwa. Bayo. Omuntu. Nantasa. Nae Frank olabye nebizimu. Kati oli wa naye wakomyewo. Nakomyewo. Omukyala yazadde enyumba yagiddukamu. Buli kintu nakitwala. Wanji Wakati ngenda kutandika ntya obulamu. Ng'olabye Frank abwe. Frank. Nsonda si sente. Zigenda kuntwala Rwanda kumunoonya. Oyagala genda kumunoonya? Anange. Abakazi. Ng'olabye musajja. Anange. Ovudde mu kkomera kati oli ate era oli mu busibe. Hello? Frank ayimba. Hello. Akutuseko. Banaye. Frank. Hava mu busibe adda mu busibe. Kibi mumusondereko. Hali kusimu. Hello. Omulala sebo oba nyabo yogera naffe. Hello. Hello. Presenta baba. Wanji sebo. Ino neidoboozi ly'omuvudu muko eryasusuma gikenza alwa ye Bugembe mu Butembe. Webale kututimbita n'empeerezaayo ey'omutawaana inetyo. Amina, mwebalekuliza. Wanji sebo. Kale kabidiyo akawini nwanji ng'ali mukuno eni ekyasuti. Okalina kuku okampeereze ku WhatsApp yange. Sirina bu video bwe butyo. Tusaba gavumenti nifu ab'e Bugembe
etuletere yomumbendo yo wini nwanji atukolere mu bino ebyokwe yambula live eh chichi cho omukazi oyo tumusima ino byatukolera kiboneka nebye biruma abayaye wanji aye lwaki abakazi bwe baba banova batware ebintu ebitali byaibwe omukazi wango lwa mugobye waka ebintu byange bye yatwaire yasibire mu boxa dange donadona imagine kati zena ndi wano mukutambula kukyalo wano ebudumbuli nga solido yabakyala ejabwe yebuba nga minzani ya sabulenya era ndi mukuvuga akagaali kange kamaani ga kifuba ndijja buyende omukazi gye yanoveire ndijja ku rescue mission ya kununula boxa dange ate nikamutanda nendagana banina venga bambaire boxa dange alijja kumpulira olwaleero luno ngota buse oyo kibala magwe bakoba nti neyatunde eno pate ya nupu simanyi napu lwaki atuyanira ino mukachiko buli kiseera amaiso gambonanga gamumyuse ga red obaga naba mukamulali simanyi watuyanira atyo mu bifo bino ebiri visible kati fumintirizamu entuyediba mu bifo bire byetutabonaku ngaayambaire oba wafanana watya yarabbi kiki muna obadde nina yekibuuzo buuza semu ndiko baguno gwembo olina ebidandaali bakweta ye batya mu luzungu ha sima abantu banakuddamu unatabari ni mwene kagaali hello omusaada gwenaibire kwa kagaali wuno baba kagaali wa bikabe wanji sebo so kontrole kumangu batange manga nkali tuka buyende bayi chichi omusajja akagaali ya bikabe bana susu magic basebo ne banyabe ekibuuzo omukiwulire kya susu magic omugoyo baguyita batya mu luzungu agumanyi ojja kuba esimu otubuulire ali kusibwa omulala hello yogera naffe hello layini zibadde ekyolunaku olwaleero wanji nyabo nze maama joani omulimi w'ebijanjaalo n'amatooke waneziro obwe ku faamu y'amajanja agamba atya owa faamu y'amajanja wini nwaji yeebale nnyo okutukuba ebisiraani nejjusa ekyandabisiza ebifaananyi bye n'obuvidiyo bwe nagenza okukeera ku makya ente zirwadde amatooke bagabbye omukazi kye yatukoze era nsaasira abasajja abakwana ku mulembe guno okuba omukazi embaga abasajja nga bali mu kidaala bambula mukazi wo mu mitwe gyabwe oba lwaki abakazi mwewe ebula okutuuka ku ekyo bawulira naye kambuuzeemu yenyabo wini nwaji ani yamwokya ku butuuliro mwana muwala oyinza okugamba yatuulako ku manda ne gamwokya side A ne side B nakanwaji yatulimbye nnyo ate abayimbi balekerawo okugenda ku basawo b'ekinnansi omusawo alabika yamuwa emindi yakufuuwa ku mumwa ye yatuulako ntuule naye maama engoye zibikka ate kibi nnyo ekyatuuse ku muyimbi eyaliko omuyimbi Rocky Giant bamukubye abantu bangi bavuddeyo okumuwa ebintu eby'enjawulo nange neeyamye okuwa Rocky Giant enkota y'ettooke yanaayangako ng'ali mu studio ne sere anaamuyamba mu kujjanjaba ebisago n'okunyiga ebiwundu ebyamutuusiddwako abayaaye ndowooza Rocky Giant yategedde ebiruma abayaaye byebiriwa anti abayaaye baamukubye bwe babimulangira so malicious yenyabo ekyatuuza ku Rocky Giant mu luzungu kiyitibwa Disability is not inability. Ky'otegeeza? Era byonna byebimu. Kasita ku nkomerero y'ebigambo kuliko ability. Nange bye njogedde towuliddeko ability? Oyagala okwefuula ennyaawabula?
Ani yali amanyi nti omulema asobola okufukamiza omulamu mu ngeri ya Thanksgiving. Era yeti eyo mu ngeri ey'okwetonda. Thanksgiving kitegeeza kwebaza, kuba kwebaza okwo ndowooza. Mbadde ntegeeza appreciation mu ngeri ya appreciation. Era nakyo appreciation era nakyo kitegeeza kwebaza. Kirabika bwe kiri sebo oluyimba lwe bayita Mr. Mwamwa waluwulirako? Ndumanyi nnyabo baali bayimba ku ggwe. Nze ngamba wanditadde nga amazzi mu kamwa n'oleka abakubi b'amasimu ne boogeranga ggwe obunidde. Naye anti era sisobola kubunira ng'olimba abantu. Abantu oba olina obbagbulira ekituufu kubanga kyekimbuni kiki tennimbye yewe nnimba ggwe n'obaaki omutwe gwo ne guyiikamu amazzi. Olabika oyagalanga bwagazi kunoonyaamu bantu ntalo. Abantu abamu basaana weni nnwagi y'asobola okubeeyambulira. Olaye basebo ne banyabo, omukyalo oyo muwulidde. Njagala okujjukiza nti akafo kayitibwa New Life Resort kasangibwa kakiri mu tawuni kw'ekyo kikuba ekigende naddangira ngo wetedde ku poliisi. Gendayo olunaku olwaleero, birthday party, wedding, buli kimu ky'oyinza okulowoozaako. Naawe wayagala emirembe, environment eri eri silent obulungi, akafo ako kalungi nnyo, kajja kuba nga kakolera kasangibwa kakiri New Life Resort. Ate teweerabira ab'ejjinja mwenna bassebo ne banyabo abali ejjinja, ng'oyagala ekitengi nga kino ekirungi, genda ku Tenji Styles, basangibwa ku Alice Muloki Road opposite ne Yummy's Ice Cream. Ali ku simu omulala olunaku olwaleero, yogera naffe ku bigenze maaso mu wiiki. Hello! Mukuru! Wanjisebo! Nze Matalis Solido y'abakyala wano mu ndeeba. Yes, omunyi wa Power Max. Yogera naffe. Oyo susu magic alekerawo okukozesa erinnya lyange mu bintu by'obuseegu. No. Akozesa erya kiwulenge bwe bafaananye endowooza. Wanji? Yes. Yo why? Wanji sebo. General Nzoyi Nzoyi nga abulidde e Bulaaya. Yali wa Nzoyi? Nkutidde. General Nzoyi Nzoyi munnankyukakyuka ow'emitiyana n'oba nga tomumanyi. Ayunnomo? Vaawo naawe. Olimba nnyo. Olina ku nnamba ya Winnie Nwaki ogimpeeko? Sigirina ssebo, obadde omwagaza ki? Njagala mmugulirayo ku ngoye. Abikke ku mubiri. Okay. Sebo tuyinza okudda wano mu by'okusaaga ng'engoye ze baazibba. Naye lwaki kiwulenge MP2B takuyamba n'awasa Winnie Nwaki ne tuwona okutweyambulira? Kasita awulira. Omukazi oyo yali asaana kubeerawo mu biseera biri ng'abantu tebambala ngoye. Mu biseera by'aba Alemani. Nsaba mwannyinaze oyo buli lw'abaana atera okweyambula akoleyo ka WhatsApp group. Yes, mwabateeka ebintu bye. Mm. Eno ku mikutu emirala abaana abato bangi. Mpulira. Abaana baffe bajja kutandika okutya okugendanga mu malwaliro nga balwadde. Nga balowooza bagenda kukubwa empiso zireete ebizibu nga bye twalabye ku butuuliro bwa munnaffe. What a joke! Yes, sebo. Omuyimbi Rocky Giant akulika abasajja. Bakuba. Musajja watu ne bamutuusa okumufukamiza ng'alinga asinza Mukama. So terrible. Bannanga abakazi mwenna abali eyo, nsaba mwesonyiwe abasajja abawagira Manchester United ne Liverpool naddala mu wiiki eno. Lwaki? Temubasaba ssente za nviiri, temubasaba ssente za mmere waka, temubabanja. Embeera gye balimu essaawa eno ya muntu agenda okugwa eddalu. Ate era sooka oleke. Wanji sebo. Muganda wange nzijiraako eyo. Nzijaako. Kiki? Landi Road aleese aba poliisi. Ebizibu bya Solido y'abakyala nabyo bitandise obutaggwaayo.
Ali kusimu omulala yogera nafe. Halo? Wanjisebo. Pimpo. Bansonyiwe tata. Nsaba kunsonyiwa sebo. Anti mbadde wano nga ngenda kugula ddagala lya mbalabe. Kampeni mmaneja wanga aline mbalabe nyingi. Oyinza okulowooza azisuubula. Ngenza okulaba nga ajja kunnemesa okuwangula akalulu. Kogwe. Katonda akubeere sebo, akuwangaze, akuwe ne rediyo eyiyo. Akuwonye okusabiriza. Wanji? Okusabiriza. Mbate ntegezo okuzibiriza. Okuzibiriza. Akuwe ne kukyokulya. Ye wafunye ekyokulya okuva ku makya. Sinaba. Olaba. Ngenda kukuweerezaayo 2,000 ofuna akatogo. Ngenda kujjako. Kirabika. Bizzeemu akamanyiro. Kyokka protocol. Ate si kati onyiize bunyiizi. Olabika nno olina entondo. Genda maaso. Nde kiwule nge Piriton. Omuvuzi wa taxi wane nasana ku Yesu amala. MP to B. Akabonero kisimula sabun changwe taulo nappi ne afupet. Abantu be nasana we mulaba taulo nga mutiikinga. Olwedde bakimanyi era sebo mbuuza. Yes sebo. Singa uwini nnaki yali kyuma kyaba makanika gwe bandibadde bayita bituli bingi. Ekirala singa ndya mu nsi yange olukwe lusobola okunzikusa oba nnina n'okulya emmere.